kuleya gara kola chi ndi muyimbise bwenda kuyimba uli muyimbi bwole mukubi wa gita nyimba ngabwe nkuba gita ukubisa platforms obachi ngalo zange ngalo zoke yesebo kati yagala kusoka chiko byo nenda bikolera wamu kali tugende Nsikirizibwa okusemberera Nsikiriza nkusemberere Nsikirizibwa okutunulira Oli kifaananyi kye batannasiga Katonda yawunda gwe ne yeewuunya Nsikirizibwa n'okukwatako Aneta Tonfuna bubi nze muno nkwegomba kulabamu abalongo abalina amaaso gagagonga nkwegomba nkwegomba bakuntondera nze bakuntondera Zakusanira, zakusanira Nkwegomba, nkwegomba Sikirizibwa okusemberera Buli wobera obukuumi bwe mpulira Ansikirizibwa n'okuwuliriza Omwana gwe woyogera Zabu ya fuluma Webuli ruseka mirembe jempulira Nyumirwa nyo Ngompuliriza Baby Yongero nsasenze no nyumirwa Ogobya novu titio kumyo mulido Nsikirizibwa Nokuba mama kama Banange kwegomba Wala inkwegomba Aba kuntondela Mwana kwe vyatala Zakusanira, zakusanira Zakusanira Yeah, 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 yeah Now Chemba dendi kulinda bantu waba kuba gitanga bayimba Yes, sir Okubango jibalansinga Woba oli kuyimbira wansi era n'ogikubira wansi Woba ogenze wagula naye n'ogitwala n'enyumya naawe Oyogedde ekigambo mwami Alex akubuuza nti ozze kola kinti nze bikuba wamu byombi Ozze n'obikuba byombi Webale kusiima sebo Teeka muddala amaanyi nze ndaba ng'osobola Yes sebo Waliwo kye tuyita groove Ne tempo Ne rhythm Yes sebo Bintu bya njawulo nnyo Your groove, tuina groove, tempo, iriwa. Oho bimanyo bato bimanyo. Mbitegera sewa. Obitegera? Yes, sewa. Sigenda kugana, but of course abantu abasinga tebabimanyi ebyo. Bakuba bukubi gita, ne bakola ki. But the groove is what moves the song. The tempo is the beat. Abantu kubakola ki kubagobere oluyimba olidde then there's a melody gwe byoyimba ye melody right yes sir ebintu bino bino ino bigatta bulungi nebikola sensi eri abawulira oluyimba lwo mwami Alex omwana oyo bw'omulaba omulaba mu future ali mu future ye bas Diana Simanjoka uliriza okuyimba osobola n'ekyokoze kibadde kirungi nnyo sofa obadde wanjawulo mu bantu be twakafuna wadde engeri y'abalungi era abazze nga boolesa ebitone naye kye njagala sagalo playing safe sagalo jenga amanyi nti ninake ennyimba mu kano kotero yimbiramu abantu ne bakyamuka aka bulijjo jangu ngoze nti oyingidde competition teweesaasira okitegeera yongeramu kula na maanyi Okay, nze mbadde nsaba otekemu amaanyi nga bulijjo bwakugambye. Toli mubi, oli mu future, you're already, you're so good. I believe you can...
I believe you can do far better. Only move future yo nyumiru oblamu. Okay, yes. But also, next time. Yes. Come on. Nage ne nkwa yese mune chiko na kwa imo ina tano. Kwa soso funa yesi tano. Ya mbraka kwa kwa mbo yisa. Aha. Chaka liwali.